First son atesinze COVID-19 positive. Muhoozi Kainerugaba, first son, omuddumizi weje eryo kutaka, atesinze COVID-19 positive. Abasawo bagenze kumukebera first son ne basanga nga ayina kirwadde kya COVID-19. Wabula avudde nayogera nti tulina okulaba nti tumusabira asobole okubanga asuuka bulungi. Esawa zino wenjogera abasawo batandise okumukolako, batandise okulaba nti balwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Tebasanze mu first son omuddumizi weje eryo kutaka, Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba. So kikulagira dda nti ekirwadde kya COVID-19 kikyaliyo, kikyagenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Wabula ky'olina okukola, olina okumanya nti ofuna vaccine tusobole okulaba nti tulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19. Kubanga essaawa zino wenjogerera tulinze omukulembeze w'eggwanga atute omwezi ogujja, omwezi ogwa January. Wabula essaawa zino ekiriwo, tulina okumanya nti buli munnayuganda afuna vaccine tusobole okulaba nti tugenda mu maaso n'okulaba nti tulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Essaawa zino wenjogerera infections zeyongedde mu ggwanga erya Uganda eza variant empya eya Omicron. Infection zeyongedde era esonga lwaki abantu abamu balina okutya nti president w'eggwanga ayinza okukyusaamu mu mwezi gwa January, agenda kuba agulawo eggwanga erya Uganda, agenda kuba agulawo business zonna ziddemu zitambule ku nnomo. Wabula ekitongole ky'ebyobulamu batulaga nti variant empya eya Omicron infections zeyongedde mu bannayuganda, era esonga lwaki bannayuganda balina okutya okw'amaanyi nga bagamba nti omukulembeze ayinza okutuzaayo mu lockdown, ayinza obutagulawo olw'ensonga nti Omicron atulumbye bubi nnyo. Wabula embeera bwetu bwekyali, Muhoozi Kainerugaba omuddumizi weje erya UPDF eryokutaka, tulina okulaba ntumusabira naye essaawa zino wenjogerera ali COVID-19 positive. Abasawo bagenze okumukebera ne bamusanga ng'ayina ekirwadde kya COVID-19. So kikulagira dda nti ekirwadde kya COVID-19 tekimanyi mugagga, tekimanyi mwavu, fenna kitutwalira wamu. So yesonga lwaki ugamba nti olina okumanya nti oteekako masikiyo, olina okumanya nti onaaba mu ngalo n'amazzi amayonjo ne sabbuuni tusobole okulaba nti tulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Genda bakugeme. Essaawa zino solution eriwo ey'okulaba nti tulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 yakulaba nti buli munnayuganda ngali waggulu w'emyaka 18, bw'oba oli above 18 oba bw'oba oli 18, olina okumanya nti ogenda mu bwangu bakugeme ofune vaccine tusobole okulaba nti tulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Naye bw'otakikola, ekirwadde tetugenda kusobola kukirwanyisa nga tebatugemye. Era n'omukulembeze yatusuubiza nti bwe tuba tugenze ne batugema, agenda kuba agulawo. So embeera bwetu bwekyali, first son Muhoozi Kainerugaba tulina okulaba nti tumusabira asobole okuba ng'asuka bulungi, addemu atambuze emirimu gy'eggwanga. The Buzz yugiko kyali kulaba nti kutuusako updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Era gwe atanaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kukadde ka notification osobole okulaba nti ofuna updates.